NUP abawangula obubaka bwa Paalamenti 11 baatwalibwa mu kkooti abamu ku be baawangula mu nsonga ez'enjawulo. Mu bano mwe muli Robert Kitoleko eyawangula obubaka ebbamunaanika, Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo, wabula ekyenjawulo kiri mu musango guno nti yawangulwa ate si ye yaloopa. Kulindulwa mu kkooti ate sisobola kugaana kugenda kukuba ntuufu naye nga sijja kuwaaba. Nandibadde mpaabira bakuma bakaddembo olugambo olubungesebwa nti oba waliwo abandi emabega abaagala okujjayo omubaka omulonde nedda. Matabi Christopher yatwala petitioni ng'omuntu ng'ampagirwa abatuuze abalala taasiima byagenda mu maaso mu kulonda. Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo agamba nti ye talina budde bwa kwewuba mu kkooti okuleka okusigala ng'alabidde abantu be abebbamunaanika. Saagala nnyo okumala biseera budde bwakkola naye oli awulira nga ye tamatidde waddembo okugenda mu kkooti era Muyingo talina kugenda mu kkooti talina gwe yawaabidde era tajja kuwaaba. Oweekitiibwa okwogera bino kiddiridde abamu ku balonzi be ebbamunaanika gy'abadde agenze okubaddukira olw'enkuba eyamenya amayumba gaabwe ne bamusaba abatangaze ku nsonga zino. Bamunaanika mu Luweero buli omu asimba omuti emiti ebiri ebiri ogumu gwa Kabaka omulala gwa Pulezidenti. Teekako n'ogwokusatu gwa Muyingo. Tega tusimba emiti omuyaga guno empewo yabafuuye nnyingi nnyo abatalina miti yabayisiza bubi era amayumba gajja kugwa. Ono asibye abantu bebbamunaanika okuva mu bisikize by'emiti okudda mu mboozi ebyofuzi ezaggwa edda wabula balowooze nnyo ku bintu ebibasoomooza. Ono abenda abasanze bali mu byangaala oluvannyuma lw'enkuba eyamenyaamenya amayumba gaabwe wamu n'ennimiro zaabwe. Obwetaavu bw'emmere kugenda kuba bunnyo gye tulaga mu maaso awo ate ng'egula ebbeeyi nzito kitegeeza abaana abalimye ennyo bajja kunoga ssente empitirivu.